mufenga abantu watanga omuntu yataddeo just offer anti abantu bategere nti ekifo ekyo kiguddwawo ngali ku promotion ngali ku promotion nti pressing na maridewo kunomo spinning media kankubulire ekyo kwongera buli omwali kwongera kiva mu mutwe gwe tetunawulira kikiriwo spinning media kankubulire ke ekintu kimu tewali muntu omuntu asobola okukola ekintu bwekityo ne bweba marketing ya kika kikabaata ogenda kubala nti okuva China ekintu kiguze 12,000 ne nkireta mpaka ne nkiyisa mu musolo kitukidde ku dduuka 8 kankitunde 8 nga tofunako wadde 10 wanoga kankitunde 8 bibiri oba kyegeka nkubuze ekifo ekyo kibadde kimaze ebbanga kinga kigali kibadde kimaze ebbanga kubanga game si ye yaliwo yaliwo nenga kigadwe banga dene ekitegeeza nti ono musajja wabata deo business nga nena ina okola promotion promotion okubanga promotion egenda bana ya 1 week oba nga promotion ngogenda kusasula omusolo gw'ebyo ebintu byonna asobola alinzo kwa wadde una maya ngira filo milioni zange eh njaja filo mutani kwa kunyenye teto shitegede nkugambye ne bintu byenyi kwa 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 business nene yote chande badde changu kati buli omachi manyi tikati weri sano ne bwaza price wa gulu kati tukamenti anage no kugula waka price irinye obwege na sisi ya la kuya eh inzo kuda wa gulu kubaka kati alikola promotion Sio abantu bietu kuogera nga fe bietu kuogera fe biva mu mutwe gwa fe nti bakoze bubi yeah, government ne government esobola kikiriza ochik ya kikiriza da omuchayi no ya atunde ebintu bano bibatunda aba investor taba investor etsoka kankubulire kabate ekizibu kye tuli na fe mukatale twakiriza nti investors baje right nga business community nebaja nebatandika factories zaabwe kubanga fe bana Uganda batona abali bakola ki abali basobola nebagenda nebakola investments omuchina naleta depot mu kikubo okitegeera of the items omuna Uganda zayandi badenga musubulako as if that's not enough nebateka ko nabatembeyi abatembeye ebintu kuva kuduka mpaka kuduka nebafuna motoka ezitwala ebintu mpaka like in the regions nti etubitwala jinja ntitukwachi factory yenyini yebitambuza that is not what an investor does investor I know kolero nabiteka wali ife netugula mu hostel fekati netubanga fe basubuzi netusubuze ebintu ndinage we nali gambi Investor yako Uganda basimule. Nesi investor ate kubanga ya atunda. Ate kati si just ya atunda abera muduka. Ogena nogule ekintu che ku factory ye maybe ku mutwalo. Ye na chitunda omutwalo muduka no muntu agala piece emu no wakato ni bwana naba wele BM. Mu business like how does that work? Ari tukole tutya kati ya keki dako. Abantu basoke bawe moyo nanyine Chinatown bamwemo bo mwezi gumu wona dayonge ekintu kyosanze ku 13 lero omwezi ogujanga kikyali ku 13 deni government yebera n'obuzibu ali ku promotion ku promoting ekifo ekyo kibadde kigadwe banga deni kato omuntu wembalala yanditegedde atya nti eyali games eguddewo kati guno mwezi gwetuwadde omusubuzi wa Chinatown atunda ebintu ku layisi kati bana basubuzi abali mu kikubo abali wa renti waabaddako n'emisolo gyabwe egiddako nabo bagenda basalirako nandi kabata tebalitunda byonna ebintu ebiri mu kikubo mulimu ebintu bitono sinti buli business eri mu kikubo bagitadde mu Chinatown wamaka batanga bwe nkugambye zino business ezetaaga capital omutono okutandika kati ngo laba kampuni chokulabira ne da spinning media binebintu muri mweze muri mweze tv ezebe inga zisinga ne bintu ebya wano ku street anti kati kankubulire chova nkugamba ebintu ebisinga bakutte zino business kati lwaki gwe tewebuuza mu lwaki tv tebagitadde lwaki tv tebagitadde ku mutwalo nga mulimu tv n'eyobukadde obubiri mu Chinatown Ati wuliriza waliwo ebintu ebimu bye batasobola kutamininga those prices. Ndi ngire wala ya milioni 5 mukaga.
Kwa bata kakutu chuchu cha TV ne fridge. The prices of certain items is already determined. Zo bazi sarao da zezo. Taina chageno ziko lena. Neche ni mukugamba. Bana Uganda basinga nadala abana bali mu business. Kubanga nze mwendi. Nadala yo mchiku. Kapita abana gwe basingo tandika na yewa milioni tano mpaka milioni kumi. Bakola business chi. Bupale, bubagzi. Oyaba demu. Oyaba demu. Oyaba demu.